bw'ebyensimbi ogwa 2023-2024 ate tube nga tuyingira 2024-2025 naye ekikwatagana n'ebyensimbi wano ekikwatagana ne business kikyakutte wansi ne waggulu naddala nga tutunuulira ensonga y'emisolo nako olwaleero nyina mukadde waffe omukugu mu bya business era ng'ayamba nnyo bannaffe abalina business entotono era nga yabakulira njagala olunaku olwaleero nsooke atubuzeeko ate butereevu tugende mu maaso n'ensonga sanyusa okulaba mukulu wa Lugembe. Nange nesimye okubeera ku BBS Refine ne bannaffe abalabi ba TV ey'Obwakabaka nesimye okubeera wamu nammwe era kansuubire nti ensonga ze tugenda okwogerako ez'omusolo mujja zisangamu egumba era zibagase. Weewaawo. Okusinziira ku bibaddewo mu mwezi guno ogwokutaano nga gutandika n'emabega eri nga gugwako. Ensonga y'emisolo ebadde wansi ne waggulu eri abasuubuzi abeekalakasizaamu n'okumala wiiki ennamba ne basinkana omukulembeze eggwanga enfunda bbiri ku TV ne ku radio ebadde eyogerwako nnyo. Omuntu yeebuuza ekibuuzo ani atategeera bya misolo mukulembeze wa ggwanga kitongole kya URA Ministry ya Finance Ministry ya Trade oba basuubuzi abakayana bebatategeera ensonga eno ey'omusolo obulungi. I think buli omu nsobola omusalira omusango katuguulire kati bannaffe abasuubuzi ensonga baleeta ziringa mukaga naye zaagenze zeeyongera bangambye zaatuse ne mu 10 naye kanjogereko ezisinga obukulu ensonga eyasookera ddala ya IFRIS system ene ya URA egyekozesa okusolooza omusolo. URA yannyonnyola n'egamba nti omanyi kati IFRIS eno gwo si musolo naye mabega IFRIS yuna omusolo gwa value added tax gwa 18%. Yes. Kati omusolo ogwo bw'oweza milioni 15 n'ogenda waggulu oba oteekwa okukola ki ogusasula omusolo ogwo ogusasula ng'ogula ebintu naye naawe bakusuubira nti bw'oba otunda ky'otunda ogute gavumenti ogiteererako 18% osooka togiwaayo yonna osooka n'ojjako zirize wasasula n'olyoko obawe difference esigalawo naye kati obuzibu buli bwe buti nti IFRIS obuzibu bwa value added tax abantu abamu bwabadde aweza emiliyoni 15 nga URA etagigamba nti nakoze ki nga simu erufu nga simu erufu kati n'osanga nga awezeza sente n'esente za gavumenti akola ki taziwaayo n'abalala ng'agezaako okulaga nti yasaasaanya nnyo sente mu vaati ng'agula ebintu nekirabika nti yabanja gavumenti saawa 4 Yes. Kati mifo ky'okusasula gavumenti naye ng'atwalayo risiti n'agamba URA nkola ki ate nga URA eteyina ngeri yonna kola ki kufunamu nsonga ezo naye gakatwete sisitimu eno n'ereeta sisitimu ya IFRIS naye URA n'ekwata sisitimu eyo bubi ekisooka n'etasomesa bantu ekyokubiri n'etabawa byetaagisa kukozesebwa kuba ekimanyi bulungi sisitimu eno wetaaga data wetaaga intaneti wetaaga gadgeti wali ne gadgeti yennyini ya physical device electronic physical device eyo yonna n'etabifaako wabula n'etandika ebikwekweto okulaba nti abantu bakola ki babera enrolled mpaka then nekirabika nti abamu neba enrolling nga n'okubeera ku IFRIS tebateeka kukola ki tebateeka okubeerako so enkola eyo neteekamu n'amagye ngeringa kwega ekangakanga yes so president yakyogedde so nekirabika nti eyo yenkola gyeyakwatamu ensonga ezo kale nengisalira omusango nti guno eno IFRIS system yandigikuttemu mu ngeri ey'obuntu bulu gradually mpolampola gradually nerema kwega nekulabika nti erina engeri kwega abantu eringa egitunze ekifuba then ensonga eyokubiri abasuubuzi gye baleeta gwe musolo ogwa kilo naddala ku ngoye naye omusolo guno kale nabo mba nenyamu bannaffe abasuubuzi nti omusolo guno gavumenti siyaguteeka wabula amawanga ga East Africa gonna gakkirizaganya nti bannange bwe tunakubanga tunakulaakulanya regioni yaffe eno twetaaga okulaba nti engoye zaffe fa bakola ki fa bazeekolera kuba ssebo Uganda kati esaasanya million dollar lunana mu kinana buli mwaka ku ngoye zokka naye mu mwanyi zonna tufuna million dollar lukaga mu kinana so almost emwanyi yaffe yonna yon tujifuna mu ngoye
tuzifuna mungo ene tugata nako ebibiri plus yeso kitegeeza tuba tukoledde bwerere nti tuli memwa nyine tukola chine tutunda na eda sente zuna ne tukola chi ne tujja yongoye so East African Community ne salao enache future industrialization strategy ngeri jokuza mama kolero nega eno sector tufirwa nyo sente kati omuntu yenna aguzo olugoyo olulamba nga lwingiza mu community tugena mujja ke bitundu 3.5 ku buli 10 oba dola 3 ne kitundu ku buli kilo. So the option is ebiri zoke ziriwo zezo zoka na eba akikola nga baagala kwega bochibalabala mu mtu yenna omugezi bofuna calculator no kibalamu oba tusobola funa magoba. So kyebagenderera kyenyini abasubuzi kyebakayanirako bali kyebagenderera okulaba nti abasubuzi abali bagende bwero okuleta engoye babivaako ne batandika okukola eza wano. Very true. Naye ne batekawo n'engeri nti kati gwe kale oyinza obutalisha lugoye lulamba n'oluleta mu bitundu tu noleta matirio noleta matirio gwe tujja kujjako ebitundu 2.5 ku buki mufo kya satu. So nebo batu bate tuina pamba wano osobola ogenda n'oleta matirio n'okolera wano polisita oba biki n'okolera wano n'obigatagata n'obitunda okiwulidde kati enenkola bw'oba wakugikyusa kitegeeza oba oteekwa okuperereza amawanga gonna agaisa nga bwe gaatuula n'obanyonnyola n'okola position paper lwaki kisaanidde okuba bwe kityo kati bwe weekalakaasa n'ogaba pulezidenti wano ne bw'aba akiguze n'ekiba kigenda mutawanya nyo okugenda okukitwalayo eri okukitundayo yesu kati kino ekya kiro nenda abantu bakolamu ensobi abazungu baga abakozesa forum. Waliwo ebigambibwa nti nga kino kyakiro bwe kyayita mu East African Community waliwo n'ebirala ebyayita naye nga tebikola okugeza bajja kugamba nti amawanga gano aga East Africa okuli Uganda, Kenya, Tanzania, Congo, Genda, Rwanda, Burundi, Kabaise ne Somalia wesingana nti ne Southern Sudan wesingana nti mukutradinga Uganda webe tradinga ne Kenya waliwo emisolo mingi muna Uganda jajja okusasula. Bwoje basubira mbute yandi kisasude biko chumisa African Communities. Tebasa sula misolo wabula bateka ochile mesa. Ntikambuze ntikati. Olia nzo kule ngeira emotoka Uganda ngetwala amata e Kenya. Yes. Owa traffic na gamba gwe parking wano mipira jo si mirungi. Nenga ishu si mipira wabula tayagala mataga nukagendewa. Eri Kenya. Sembere yo eri erowulira olusi Tanzania eyomba ne Kenya olusi Uganda eyomba ne Uganda. Kugamba buli lwomwe gata mukaga ebyo bibaawo enkaya nezo zikola ki bulinga bufumbo tosobola kubana bufumbo butuukiridde wabaawo enkaya na mu nsonga ez'enjawulo naye tekitegeeza nti kino kye mwakkiriza oko ate ffe tutandika mmenya amateeka ge twakola ki fenge gwango banga tugambye nti kati Uganda etandike okumenya ebintu byakola ki yakanya mweraba na bali bamenya kati yunko era ne Uganda ne bwemenya okumanya emyaka ebiri 3 era tekijja tugasa the most important thing is era ekitekisira kijja kutuuka buli gwanga litandika kiteeka mu nkola so bannaffe bano ze kyenteesa kiri bwe kiti batandike discussion of transition tuva tutia mukusubuleyo kusubula tutandike kwa kati banaffe bana abachina che watu sinze kiribu ekiti era na ulide baganti bakola bana abachina si ba investor bali fake bakola workshops no abachina abo bali smart first of all abachina eribe bakola material so bali ndanga gwe no jana obagula ni bagana yo na jana tugula ku abawa ni bamugoberera ni hey, Uganda kali ni bajja bwe bajja ne bategera nti okwe winza nokusaba investment license ne bazisaba ne basaba ettaka ne basaba ne basaba ettaka ne babasonyiwa omusolo kati nazimba ka workshop bwe kati kati yakyakola engoya azileta mu bitundu nazigatira wano nazitunda kati kitegeeza nti ye bobo otunda emitwala 4 yasobola okutunda emitwala 3 10% yeri gye yafisiza nga ayingiza kati tosobola mukuba chovula ba there's a problem. Ti omchina agenda na atuka wano mu kikubo nga atunda ata much less price. Neba gamantino oyo omchina byafu na babe bamuwa. Singa ne omusubuzo wa bulijjo. Bamukiriza na gaya nafuna material. Na amuleta wano. Bamukiriza. Ne bamuyisa mu mbera yemu eyo kumuwetaka. Eyo kumusa nyuwe misoro
aso competing ano mchaina anti kati yeyo, that's the other issue manyi kati manyi ngeri feje tujja tusobola okutula wano ne tu blaming aba China aba India aba chi nena forusi tuteko okwebulira okwebulirira yes. That's very important wakati ofuna ettaka oseko okulaga government nti olina obusobozi okuraisinga che Twitter $50,000 tote kwa kubanazo nyinza okulaga bank statement oga kumala emyaka esatu mbadde nkola bwendi ate bana abasubuzi sente ze bahandulinga nene zisinga nezo kingamba zisingezo ezogerwako kati all bache bateko kula kwata evidence eyo bajitwale ku Ghana Investment Authority baba sabe investment license musawa na munana investment license abakozechi bakuwa license nga domestic investor bomalo jifuna ngo sabe takati banafa baba metaka olubali okebadde nti emisoso jona twajiita mu nefe bakola chi so twina otugana okuba transparent okutegeza abantu ba interest tuzikola tuzirina bani abasubuzi ekibagana okuba transparent okulaga investment authority nti nze nino obusobozi balowooza nti bwalagayo zino bayinza omunoonya maybe kyo kiyinza okuba bwekitu bwekiri naye kikulu kiri bwekiri tuteme kwekwasa bintu ebyo nti baba w'ettaka gwe naawe yita mu process bwe bakuma olyokodde era nze kye nadde nsuubira bandisinkanye president bamunyonyole ng'abasajja bwe bajja musajja najja na presenting idea n'asaba ssente lina agamba ngenda kukola factory ya dagala mumpe bilioni lusanvu. N'abasubuzi bandigambye president kati eno ye business plan naffe tuteke mu ssente. Yaliswadde okuvaawo nga tabataddemu. Kuba ye argument ye eri bweti nti mwe foreign exchange mumutwala bweru. Eri gyeyogeddeko eri. Gyeyogeddeko wali nti bwetuba Uganda ne bwe tutunda obutunzi emmwanyi zaffe ssente zaali zigenda kuggwa era temukulango. Era argument ya president ntuufu. So banafe che bali koze kwe kugamba nti omanyi president ensonga zaffe ya ifris na chichi na chichi na ye tuinayo ne business plan yenu sebu twagala tukwatagane nawe tuweyo square mile emu tuweyo kusente kati president kyandi mberedde kizibu kubaba akawamwa bamwita magola bilioni lusanvu yes wano ku Bombo Road yes ne ba wano no wa Rubowa wedwaliro So bali wadde examples ni bagamba yaita nono bwe yafuna nono bwe yafuna fenebo tuwe bisatu sija kutandikirawo yes naye kati baba de exchanging abigambo ngabalinga batali ku wavelength ye ngabalinga abagamba ntwe twagasigala yo mukolashi mu bintu byafe bya bulijjo nesonywe emisoro kati yena amala obudde ngalinga abasomesa atenga abamaze doku disconnectinga already they were disconnected so yeye agezaako nakozesa obudde ngalinga asomesa obusomesa abantu ne kati banafe banensunga bazimanyi kuba issues ezo naziri mu National Development Plan eyasooka eyokubiri eyokusatu katugena mu yakuna ndabye nyente katekango yamba abasubuza abatandika abagala okukula mu nkula eri fomo yes abasubuzi bafenda byewengeri yo kuresistinga okuva mu fomo sector what do you transformational arrangement or plan ye kanve wano zile wali zile kuleve dako nti waliwo kati okulwana okuyitirivu ngakakobe kabakava mu ji okwase kisobwe chokafunwa era bali babadde bagamba I know if we say kola chi balina che bagambye nti ate yabali aneda bagambye nti etulingiriza nnyo so nti omuntu yenera ate bane unyisizo chibwira president nti omuntu yena abakola business abayo ne beerekereza katwesikize kati eno ifris etwi na yandi kati omusajja gambye yogera zofuna oyagala kuzogera na maguba tulabo omusolo omutufu gweteko kujjako oganye ate bwakujjako omungi no. So anyway ne kirabika nti nawo na otu inawo chi tulinawo nafe twesalira omusango yes, kubana nga abantu benchikirira they affected yeah, ate ensonga ezimu by the way ba traders ba raising nafe zitunyiga if we stekula bulunje teko okuterezebwamu naye tosobola ganti ate tujigobe yonekolechi eve olum e oli agamba okwekachi ate question nene e okwekachi you understand so echo twinzo bagamba nti banafe mtu ensonga eno lwaki temutu wabudde namba 2 lwaki temutu somesa lwaki temutu electronic echo kitegerekeka naye bugamba ifris ye mulaba asinga simanya tumukube tumufufugaza nson echo abantu abasinga bajagamba nti chinzo obuta transformation njane eya obusubuzi bwaffe obujju fumbekeddemu
abantu nga bali informal. Yes, sir. Mukubale bitabo byabwe, mukupresentinga books of accounts obulungi, mukugenda kati ku mu system zingezo, ezogerwako ezi high frequency, nokureportinga kwenyine singa yale government kati reportinga ebitufu. Yes. Abacha ino buzibu mu mbere eyo. Jane yeyinza kuwangulwa etya. No, government inaete ko ku investinga mujane. Wakati ye government eyanguirwa nnyo okuyamba bannaffe bali bacherupe nti magolaze negundi ye okute bilioni lusanvu naye taddukanya ngako kaduka ne tugamba yaddukanya ya kaduka magola enterprises nti abadde akola guni bokwata ogwanga nti mu COVID ya kutukolera eddaga tuzo gamba kale neno wa oli yajja natusubiza nti agena kola vaka nitajja atono nakola natafuna oli nakola aino tamonge atona atakola teno muongera bilioni meka olusanvu nomusobi so ne government nayo tujinenya inengeri je bibita mu bali banafe bali wadde twogera nti process eri clear na china enabo oluse itao so tubasaba nabo basoke batteke mu kokasente tusubula to kwagala tufunamu ngaba small business owners ngaba subuzi nenga tututeka mu wali wichibuze chinene abantu kyebabuuza bwegera ko nabantu abali wabweru wa Uganda mawanga gamu wabweru wa Uganda atena abakunga abamu wa government bajja kugama nti tukabya kajanja nti amawanga manji gasa sulo musolo muyitirivu nnyo ogusingira ddala wano bana Uganda gobasa sula twagala botukoma okuva mukumulamu otunyonyola ensonga eyo omusolo bali gobasa sula naffe wano gotusa sula lwaki omuntu atugamba nti fe tukabya kajanja amawanga amalaga sasa omusolo gusinga kugwaffe naye ate bali okay tebekalakasa ngaffe bwe tukalakasa mu nsonga zino ez'omusolo tukomawo tova ku terefayina eyaffe.